Tiberani ni muno, ngatata chari wo, tata we. Bebamu kwa abo benasanga muno. Abakulu mulimu omulungi ow'ekitiibwa okulaba ng'ekkanisa eno ezimbibwa okutuuka ku ddaala lye limu. Tendereze nnyo oluggya lwa Nelson Ssebuggwawo olwatendeka ne lugunjula omusajja ono kaakati bwe tugenda bwe tuwerekera John Stuart n'atendeka ate abaana nga mulimu n'omwana ddala kaakati mwana mu kiseera kino gwe tussaamu ekitiibwa ekitayogereka n'abagereka Waganda. Omulamuzi yennyini akugambye nti bino ebyomwoyo tubyogerako nnyonnyonnyo masinzo naye teryagala kufa. Ne lwabeera omulamuzi yennyini akyogedde. Anajjukira nga ye mugulugulu mukkiriza naye sewonga nti amulewezi takkiriza. N'olwekyo tulina okulowooza ebigambo ebyo mu bulamu buno obw'ensi bwe tulabako n'amaaso. Kaba tunaakwogera ebyatu naye ate ebyoku nsi wano. Ng'omutaka ebizibu ebiri ebyo mubikate mubiwulira bo olugendo lwabwe balutuusa ng'omukozi wa gavumenti sijja kukubuuza bano abali mu paalamenti oba olugendo lwe mulutuusa tujja kubalaga akalulunga katuuse naye mulutuusa wamaama first lady omwange omwabaka wonna naye ate waliwo omubaka wa his excellency vice president ekirungi nti muwandiike ayagala twebaze katonda olw'ekirabo eky'omugenzi kusula kubanga ku myaka gy'abaddewo naffe tukungudde abaana bazaala awamu ne mali tukungudde mali abazzukulu ate n'amakula aganaabagenda lwaki tetukyebaze katonda ekyo. Kristo.